famani yanga na uli tembo mbisera bya byedembo okolachi oseka busesi tulona kulwa kuseka tetugenda kukiriza kukubera nga tetuseka na kulwa mwana muganda wafe geto yuti munafe akagowa konga fe we are so happy tuli omu ate tuli happy olona kuli massive welazi fefe we bale kafefe I'm not here for negativity. Abantu sija bogerako. Era ndi wano kugamba abantu abo. Akaliro mukawulira. Mukawulira akaliro. Eno si basi mbuye yabatise. Waliwo basi betika. Na. Eno si basi mbuye batise. Bano bantu. Oniga lumba reiki. Mwanga kwa tumanye ya tise. Ah, nida reji mukwano gwange. Reji nali nyimbye ne kubuyimba bwe ku stage. Ama reji ndi chaliwo. Nze ndi chaliwo. Kati ya mtu chati. Nze nkugambye waliwo abatika abantu mu basi. Gani bo? Siba manyi nga nabo webogera mbuno. Fefe bali takenda funa bantu. Nange abo mbate siba manyi. Nange ngamba abo besimanyi. Kako mango tusubiza listi yaba yimbi abava ko batubulira naba niko. Abata ina kogela. Nero mba bulira yomu. Ngata ina kogela mkamera. Mba gambo bani walone kwensanza au. Oba mubawe. Msajja muzimu nyoche itaka kogela mkamera. Onani ono msajja ye. Dokita Tita Amale. Kachalika angenu. Okay. Tamale. Kamera jireke. Jireke tia. Jireke. Rajo jireke. Jireke. Oja kulote bintu ebibi. Okay. Engeri jali chali wange. Sagala alote mbuyaga. Okay. Yukira. Kubobu chupa. Sija kogera kwecho. Okay. Kamera jireke. Okay. Jireke nefe. Okay. Tukeme tujia kunonya. Kalieni wala bebe ya kose. Alieni. Omanyini na mwenso nga bweti. The once I was your friend. Techivao. Otakele? Nze mba nali nkunyezeko. Ngandi mkwano ko. Techivao kubanti ndi chaliwo. Era sobola kwogera ko chichi. Ate sira bansobiza abachali bange. Wabula ate nkubuulira ekirala. Okujango. Olumyenye gumba. Kati ngo kugenda n'olumenyo kibanda. Olumenyo principal nkuluma. Taluma na rumuruma atia. Na gamba atia. Ya gambe politics. Ya mulemi, ya gambe nsikibu ya mulema. Ebi ebi gambo vyo yogeda. Ne ya biogede ya gambe shia. Wanu wetogeda tuwagenda kujula. Katoe tumukole tutia. Tumugambe nyoka. Oba tumusonyi we. Kwa gambe vyo natumisobola. Jasi, kanchigambe wente chigambo chimu. Sija tuwa labi gambo vyali ya nikubasabi labi. Ndaba ebintu bingi ku internet mbadde na ene misana nete tuchogeddeko nze ndaba ebintu bingi nnyo mukwanga ate n'ensonga zentwalo zensinga okutwala enkulu mukwanga ng'omwana akudde mutoyi ezensonga zitwala nga enkulu omukazi bamu oli mukazi bawoli yakubya omukazi n'amwasa omutwe ezo nsonga nkulu nnyo n'ensonga zino wamanga bakubye ketaka Eze nsonga ntero ziuliriza. Kati alien boy wange. Munsonga zi sauli de mwezo nsonga. Sauli de mumbo mtu bamusi. So alien boy wange. Sigenda mwoge lako. Ngenda mule kamubanga. Wama alien. Fango ni mwereyo. Na majego mubanga gabereno. Okay. Kwa mwema kutadeko kuham studio nge. Ndi wakabi. Ndi wakabi. I'm not the best. I'm among the best. Gosubira we baba teka we chisawe ngecho. Ani kwe bali nokuita. Nze nsingo bwakabi. Nze nina amanya gasolo yimbira mu chisawe. Bachifude political ne bagamba mwe eri abalino yimbira yo. Anti tebalina beba te bagamba. Tebalina manyi gayimbira yo. Baba te bategeza. Nze nina amanyi agalino kwetololese chichi. Echisawe. By the way. Ebintu ebyonge byakabi.
ebintu ebyungaye byakabi ngo kugula wekisawe ah era nebazanya babahamu mwebale kulota kabako eh mbuzantia nze kubalize nyina chivubu okuja kone express walwao no mwana wa junior muto mutabani wa bamwitani cobra zebra mutani wa zebra ne kabako next place bebalinze boka era yasero kusala kagambo sija kogera mbobi ngera kufata nze nkulira ababi banti mbe kubanze mbakulira abayi nze nambe mu boinayo nambe mu omulala bobo muino somogera nawe bichikakata kokogera nambe ndi waguluwe omuyena omulala oyina omulala yogera yo omulala toyina omulala zenkwa yo omulala yekaye kandi wagulu mukubulire ayinzo kuba shiba ne abasigade bamanyirwa kingenda na chivubu jeitu ino kwesinka na twekube awala yo natwale mwa katimbuza lwachi yenze gwe mubuze na chivubu kuba manyi lwachi mumbuza sendi kulisti ya mani I know wama ne bazaba mu college sawe nganze nsobolo chidukira haji keti mwebale nyonyo mwebale nyukutegeka mukologo tegunabera one gulingo gubaddewo kan training nsobolo kuba ninane gwenne wagira kuba ngenda kuba mukole ngumi byabikonda anti emizanyo mingi welabo uliranga mfunya yawa kayimbi kensabula ba nenkasa enda kafu nao babugate mulengo bwabuli awo buna moja kwefu mitetaka kukuba kufulunya kutuyana ambulance kuza waka babugate gatao era bainda we mukulu ha mugata kubuyimbi imbi awo ngabuna ba wali kama wokota gaza ino ku training byetaka muzi gaza fiki gazo ya training mkuba mengo mawokota nabugabo kamengo ntolo mwe kuzikira toyanza